okubeera omwana Katonda kwe kubeera a member mumpulya bulungi of the fourth Trinity. Nti newankubadde nga tewaliwo ng'ensi tennabaawo, Katonda akwadde obuyinza obeerewo as if you are there. Nakazukiza abantu 17 nakasugira musukiza about 3 years ago. He's a pastor now. Bamunze mu ofisi yange Bishop Were yatunyaga twogera kakati tebandiita omulambo gwakudde ssaawa 4 makya nze ndi kusaawa 12 wanga kusaba ziti oyagenda bamuleeta the next person kwa abantu bali balaningawo kati okuyingiza okubiri baleeta mulambo gonna gudugadde buki bukakanyadde bukimu nenzija gwe kano tuula n'atuula mu May Yesu yampita yali ayimiridde eri ku lusozi Elgon kakati naŋŋamba I'm going to hit the whole world with global darkness. Every country shall cry, especially in Europe. So I'm going to bring down a global pandemic which is going to strike Europe first and America and then the rest of the world. Toka Uganda tebajja kubeera hit as bad because there's a church there. Yes, go and bring my people back to me. Tell them I'm the greatest power in all heaven and earth. Tell them to leave witchcraft and come back to me. I'll be with you wherever you go to perform miracles and wonders, by which people will know I sent you. Abatulaba mwenna ku programu yaffe eya Father Son Talk. Olunaku olwaleero tuli ba mukisa ddala n'omulembe gwaffe kubanga tukyalidde taata jjajja tewali kitiibwa ate kisukawaawo ate Professor Simeon Kayuwa. Tuwereddwa nnyo omukisa olwaleero nti tugenda kuwulira okuva mu ye ku programu yaffe eno eya Father Son Talk. Olwaleero tulina abasumba ab'enjawulo ddala okuva mu bitundu eby'enjawulo, bonna tebava mu buweereza bwe bumu naye bava mu buweereza obw'enjawulo. Tuli wano Professor okugamba nti tukwagala, tukukkiririzaamu, ffe abali wano tukkiriza mu bye bawandiika mu mawulire ebituufu ebirungi ebikussaamu ekitiibwa. Biri ebirala ebitakussaamu kitiibwa oba ebikutyoboola ffe n'abalala betukiikiridde tetubikkiririzaamu. Katonda kitaffe tukwebaza olw'akawungezi ka leero nga tusisinkanye mukadde waffe era omuntu eyaliwo nga revival ey'enjiri mwe tuyimiridde kaakano ng'etandika. Tuweereddwa omukisa kubanga tuli mu kifo kino ng'abaana era ng'abazzukulu. Tusaba omukono gwo ogw'amaanyi okutukulembera mu magezi gonna, mu kubikkulirwa kwonna, mu kumanya kwonna, mu kisa kyonna ne mu byama ebyakwekebwa. Era tusaba bwe tunaaba tuva wano buli muntu aveewo ng'aweereddwa akati, weewaawo ng'aweereddwa manto, era weewaawo ng'asuuliddwako omunagiro. Tusabye mukadde waffe Katonda nnyini ggulu n'ensi omutuwangaalize emyaka mingi nnyo, ate omuwa amagezi ageeyongera nga bulijjo mu myaka gy'okukaddiwa kwe. Era tusabye abaana be n'abazzukulu tewabanga kivaamu lubuto. Era tusabye omukisa guno Mukama n'abakulembeze be wawa omulimu guno ogwa Musumba Kayongo wamu ne Musumba Muwanguzi abatukulembera balabe ng'omukisa bulijjo era bino babirabeko nga byeyongera nga bulijjo okukulaakulana n'okugattibwako bulijjo abantu ababigasa n'okuzimba Obwakabaka. Tusabye ebigambo bino byonna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tweyanziza nnyo Musumba Ntume ate
tuwereddwa nnyo omukisa ate maama naye atuuse, tuli ba mukisa ddala. Maama wotabadde, ffe abali wano tukiikiridde omulembe ogussaamu ekitiibwa bakadde baffe oba bakitaffe mu nzikiriza mu mwoyo. Ate era weebale kubeera ne taata ne jjajja emyaka gino gyonna. Oli kyakulabirako kinene ddala bwe tukulaba wamu ne jjajja taata, naffe tuguma tuzibwamu amaanyi mu bufumbo bwaffe n'eyo yonna gye tuwangaalira. Bano abali wano basumba, era nga sinnaba kweyongera wala maaso eyo bajja kubanga balinayo ebibuuzo bye bajja okuba nga bakubuuza, naye mu ngeri y'okuba nti bye twawulira emyaka mingi nnyo emabega si bye ebyakaakati ebitambula, naye Katonda bye yakukozesa emyaka mingi nnyo egiyise, ebadde second third hand information gye tufuna, naye olwali tuli ba mukisa nti byonna bye tugenda okuwulira bo oba n'aba n'ebibuuzo bajja kubiwulira okuva gy'oli. Musumba Kayongo Rogers atukulembedde mu kkubo. Twebaza Katonda lwa maama Mukyala Goreti abadde musaale mu nsonga z'okutuleeta wano. Ne Musumba Kayongo tukwaniriza nate ngezaalibwa waali tannafa. So kati nze ekyo kimpa essuubi ng'omulembe gwaffe ensobi zigenda kukendeera kabe kasinde obutabeerawo nsobi, kubanga tulina bataata n'abantu abaaliwo mu mulimu guno be tukomawo ne tutowaza ne tubabuuza ne batuwabula. So taata ebigambo byogeddwa sigenda kubiddamu, naye tuli wano kukucelebratinga ng'oli mulamu. Manyi nti bingi bijja kwogerwa, yakolanga bw'ati, naye ffe twagala kugamba nti twagala bigamba kati oli w'amaanyi nnyo. Tuyimbye ennyimba zo n'enjiri yo tugikwata just tukyusa bukyusa mitwe naye ne tubuulira eyo yennyini, kane tubeera b'amaanyi nnyo eyo naye nga tubuulira bibyo taata. So tuyimbye ennyimba ze mwatandika, tubuulidde enjiri yammwe, actually tuli mu byonna byonna bye tuli mwateekayo omusingi. Kati ffe tuli mabaati, bwe babalagirira ennyumba bagamba nti amabaati gali aga green naye omusingi tebagwogerako. Kati be baffe ffekka amabaati agavudde waggulu ne gaddayo wansi nga yadde balagirira amabaati ga green, naye singa siggwe tetwandibaddewo. So tuzze kugamba nti weebale wakati mu masasi n'obukulembeze obwali butabakkiririzaamu nti mwaguma, era oba kubanga walemererwa oba nootya, bano bonna tebandibadde basumba, bano bandibadde ababbi. Muno nyina abantu bendabanga figaye bw'aba akukutta akabadiya, bw'aba akutta akabadiya naye olw'enjiri obubadiya babuleka, baweereza Mukama. So basically tuzze kuwulira gy'oli, kubanga ekyawandiikibwa ndoza kiri mu First Kings 20:11. Yali kabaka nga addamu kabaka yali amutiisa Benakadadi, namugaa nti gwayambala teyeenyumirizanga nze eyeeyambula. Kakati taata mmwe mubaddewo, ffe tuli mu kwambala bwambazi genda mu njiri, tetusobola kugenda nga tetubabuuzizaako gye tulaga tusuubireyo ki, ensobi ki ze mwakola ze muyinza otuwabulamu wano wawe watomera otulagirirewo tutegeerewo naffe tusobole okwegendereza. So taata tukwaniriza, wulira emirembe, ekikuli ku mutima kyogere, naye tukwagala nnyo. Ate abasumba nkizudde ndi bataata tetulina bangi, ate era bwe tuba tulina bataata bangi bajjajja si bangi, naye bwe tuba tubavuma nga bagamba nti tubalina awo bali awo mu katale mu wino, naye bagamba nti kwata peni wandiika 5 oyinza obutagawezi. So batono, so tubakwate bulungi nnyo kuba tetulina bangi. So tukube engalo
na mizira twanirize taata waffe Profesa Simeon Kayuwa ne Dr. Celia nebaza Katonda myaka tumaze ate nebaza Katonda olwa recognition egamba abantu bangi bebali ate nokuleeta faces ezimu zebadde ndaba nga simanyi oba basumba mutambula mu kibuga eyo ndowooza nti osanga be bayinza okukwata essimu zaffe ne bazippa so nga ate bantu baalokoka amiina kama ebazibwe nnyo omwana w'emmere ow'ekkobe weyaniziddwa ku kyalo Kayuwa village kyekyalo bakiyita Kayuwa village university bagiyita Kayuwa International University ate nange nze Professor Kayuwa manyize njolesebwa naye tubabuulira mujja kufuna era manto eyo yokutegeera ebintu ebiri ewala obulamu bwange bwona omudde nnyo munyumya emirundi egisinga mbategeera nembawulira nange nembeetabamu naye nga sobola kubaddamu nendaba nembabuulira oluvannyuma nti mubadde mugamba bwe muti ensonga ki yabadde baluma nembeera nga mbadde Nairobi katunampa ekintu ekyo akati naye abo nabalaba nga ndi mu time gye naligambye nti nali ngenda kukira ddala kubanga oxygen level yali efuuse ezze wansi ku level nyini eyabafu 60 nga erina kubeera ya 92 at least %. Kakati nendaba abantu nga bafuba nnyo okulaba nti badestroyinga ministry nempulira abantu nga bannanga ku radio ku TV ganzi bannanga nga mpulira bano baali balowooza nti oba ngenda kufa banfudde nowezi namawulire kyalo eyo bakimangu balabe naye Katonda batuuka ewaggulu eyo bwemala okubawangula nabagamba bwe nti akati nembabu omu naŋŋamba nimbeera bakulanze naawe owulidde ku radio bakulanze bannange era nga mpulira CBS yannanga NBS eyo yannanga nalina ka radio awo bannange era nga mpulira kakati lwaki tofa bweyaŋŋamba bwatyo nemugamba nga bw'ogambye nti lwaki sifa sikyafiiridde ddala oteeka okwegizitinga mu both the physical world and the spiritual world as an authority oteeka obutiikwa ng'oli ku nsi kuno tojja kuwangula ng'oli mu bubiri kubanga waliwo sitaani naye ali mu spirit ate wakabenje nnyo yalwanyisako ne Katonda okumutta okiwulidde oyagezaako kulwanyisa Katonda nabanga kulwanyisa kuno ku nsi tojja kusobola gwe omuntu olina okutekinga on the spiritual authority of Jesus Christ. That's why I said you must get a mantle. Okyo kyeŋŋamba tosobola kuwangula naye kubanga oli mu time eyo nga n'abantu bino bakaaba abasigadde mabega nibbo tomanyi nti okyali mulamu era okyalwana nimba nga nkyakola ki kyalo bwe namala okubawangula spiritually bwera ne bagweri nammwe nali lwaniya mmwe nanjja kanisa sigale nga erina erinnya ddungi okiwulidde akati nga baagala kukoona kanisa bagambe nti Kayuwa yafudde oba nga akola ki oba yabadde atamidde you never know what they say bayinza okuba obufaananyi bwona baagadde nokusa mawulire osomera lwakiŋŋamba ne boonoona enjiri gye mubuulira ekyo kyali kinuma nnyo ekitukuumye nze Dr. Celia nga twekuuma nnyo akamala emyaka 40 bufu lwakubanga ki tebereza nga tulina obwana ono butambula nga tubuza ngono azaddeyo obwena nga nezaalayo obwana buli kyalibadde kitya tebereza okubanga tuli batamivu batunywa sigala
kyalibadde kitya. Kakati bw'obanga olina abaana oba n'empisa okusinga bw'otabeera nabo, bw'obanga olina abaana awaka, ebigambo eby'ekisiro byogera mu kisenge senga obadde olina okubyogera, twagala abaana bakole ki? Babiwulire. Bwe nalaba nga bano tebakyansobola, kubanga omusajja namugamba, gwe angel of death, nze ndi mukwano gwa Yesu, gw'oli mukwano gwani? N'atya nnyo n'akola ki? N'avaawo. Okay, n'ansegulya nga ndaba angel of death. Ekitanda angel of death si Katonda wadde kyenanyi bulamu. Okiwudde? Awo netandika okuseeya nentuka wa Yesu Kristo, ne bamalayika ne mbasangayo, nensanga bano abantu bano ababadde eno nga banwanyisa, ne mbasanga nga bamalayika babeebulunguludde, babasitula emyoyo gyabwe. Nagenda okulaba nga nawo omusajja owedde ennyo ng'ajja n'omuggo, owedda mu kiseera nga bya Musa oba ebinaaliyo, omuggo guliko n'ebyoya, akati nga okulya ku topu wakwata, naŋŋamba nti n'agumpukumu. Malayika n'agamba, Wamakayo ogenda owulire enjiri. Oyo bwe bamala okukyogera, Yesu n'akwata amafuta, wagali bafuta oba kyali ali mu ngoye enjeru, n'akwata n'agansa muyane ku muggo nnyo n'okweweta mu bweti neyeweta mu bwati yakasuka nga bakasukira kiki omukisa Bannayuganda. Nenkomawo, bwe nakomawo musawo n'agamba yeewuunya nnyo. All of a sudden gundi neddayo n'erinnya 90 something oxygen. All of a sudden agamba neewuunya nnyo, n'abasawo ne beewuunya. Agenda okwekanga nga byonna ebyali birwadde mu nze biwonye ku sipiidi. Omusawo n'agamba engeri gy'osobola oddemu okuwona n'ogwe segitegeera. Nze my age is now 68. Okay, that's when I was born in 1952 November. I'm going to be 69. Naye nga abantu bali 20, 30, they cannot survive the kind of powerful disease that it was. Okay? Ekigambo kyawo newunyisa nnyo ku sipiidi ennyo, nenfuna mirako eyo, amannyo gange ne gamera gali 7 ge nali nguddemu, gonna ne gamera gonna sina ddebu n'erimu wadde. Katonda yatonda ensi. Kama yozwe nnyo nnyo nnyo. Oli omukyalo yajja last week ng'azaaliwa ana face eri distorted. Najja wali wentula awo ofisi awaka wentula. Kakati naŋŋamba nti bamulagiridde musabire. Nimugamba nti ntunulya, nimugamba face eterezeddwa. Wegenda okutukeeka okulaba omudabirwamu n'okwekuba seefi nga face eri nnomu straight out. Saamukwatandako wadde ne bamalayika bamukwatako. Ekigambo ekifaanana bwe kityo ekisobola okuyita mu bbanga nekikola ebyawala njagala mufuneyo. Mukama yeebazwe nnyo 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 nnyo. Haleluya. Era yazze neyebaza ku Sande, yazze ku Sande neyebaza mu kyaki. Kaakati njagala muyige okusooka okufaanana Katonda kyeki, okufaanana Yesu kyeki. Nammwe mutandike okwebuuza, mufaanana Yesu oba mufaanana bayaaye bamu nsi? Kibadde ekisinga okubeera ekinnuma ennaku zino zonna. Revival yatandika mu nsi 22nd December 1976. Yesu lwe yandabika. Elisomesa eyo gayaza kusoma oli bayita Wampeonta secondary school. Kiseera ekyo nali mbabuulira
katonda tasobola kubeera nga ali omu yekka, ensi nnene nnyo, abantu ge bangi nnyo ekituse. Nali atheist, nali sikkiriza katonda wadde gyali, wadde sikkiriza mu spirit, wadde sikkiriza mu sitaani, wadde sikkiriza mu afterlife. Abantu abamu abagenda basamasama ku radio ne ku TV, oyo yava mu gundi, sina gwe navaamu wadde, nava mu nothing. Saali muntu, I didn't exist spiritually at all. Okyo kingamba kubanga bye nali ndowoozaamu byali bintu bino bitusoma mu masomero, ebibuzaabuza obwongo bw'omuntu. Yesu n'aŋŋamba nti golokoka okomyewo abantu bange ejjinja. Wake up and read Isaiah 60. Go and bring my people back to me. Tell them I'm the greatest power in all heaven and earth. Tell them to leave witchcraft and come back to me. I'll be with you wherever you go to perform miracles and wonders by which people will know that I sent you. Okiwulidde? Kakati ekyo kikulu nnyo. Nze saaba mu muntu yenna. Wali abamu abalimba nga ndava mu Reverend John. Reverend John yava wano nga ze si mulokole. N'akomawo 10 years after nga maze okulaba Yesu Kristo. Yakomawo 20 years after maze okulaba Yesu Kristo bwekityo. Because yaja 72 bangamba. Yaja 72 kati nze nalaba Yesu 77. Ye ja wano 80 something. 2 months n'afa. Sikyo. Naye okay yali akola ebyamagero. Naye si buli muntu yenna yali akola ebyamagero nti gwe navaamu. Tapa mu muntu yenna. Nava mu kigambo Yesu kyakola ki? Kyeyayogera nange. Ate nga nange sirina kukikola nzekka. Bwe nfuna oluyimba nenduyimba, sinze nduyimba nzekka, n'abakukwaya bayimba amaloboozi amalala. Okiwudde kati mu maloboozi amalala galina okuyimba oluyimba olwo. Yes, amen. Okiwudde? Yesu n'aŋŋamba nti go and bring my people back to me. Tell them I'm the greatest power in all heaven and earth. Obugambo obwo mwalibadde muwandika wansi. Tell them to leave witchcraft and come back to me. I'll be with you wherever you go to perform miracles and wonders by which people will know I sent you. That's what it is. Era ye vision yembadde tambulyako emyaka gyonna. Era ne mugamba n'ekintu ekirala. My worst weakness was drink, cigarette, and women. Skirt chasing. Okay? Kakati ne mugamba nti sigenda kuddayo nnyo mwenge. Sigenda kuddayo kukwana bakazi. Sigenda kuddayo kunywa sigala. Nange njala omuntu omukyala atagenda kukola ebyo. Era bw'onaamumpa buli kintu kyonna ekyowa Katonda kyoyagala okukka ku nsi nja kukirisiivinga nkiraga abantu. Newanga oli mulungi atya omubalagavu, obulungi bwo bubeerenga bukuyamba kuleeta abantu eri Katonda okusinga gwe okusapootinga programu ya sitaani n'abo bawagula egyo kinga emigezi gyalabikamu. Tumaze emyaka 40 mu bufumbo. Mukama yoz binyunyunyu. Tulina okuba na Yesu as much as possible. Gamba spiritual maturity erimu ebintu bino. Spiritual maturity kitegeeza okubeera okufaanana Yesu as much as possible. Ekirala okubeera nga osobola okulowooza n'obwongo obutali bw'abantu. Togenda kukitegeera n'ebyo. Egamba okulowooza ku muzimu. Bwemanga oba umufu nakazukiza abafu 17. Niwe manga ngenda kuzukiza omufu. Siterowooza nga nze kobe. Tunulya the angel of death. Nga Yesu bw'atunulya angel of death. Mukitegedde? That's how I look at him. Era mbeera mu glory eyo. Kubanga Kristo tugamba learn from me. Era niwe oyinza okuyigira ku ye n'embeera nga ye. Kakyo kimbadde example nti you got to read kubanga oyingidde mu bwakabaka bwa Katonda. Language y'obwakabaka si bye bino kwogera mu tongues. Language ebeeramu authority yaayo. Okiwudde? Kati authority ya language eyo gy'okozesa. Kakati ffe tulina language erimu divine authority.
kakati authority eyo bwe tujogera kubanga it's a language. Yesu yagamba atya? Yagamba nti abakkiriza baliweebwa obuyinza okugoba ki? Nga bagoba batya emizimu? Nga bagigoba na muggo? No, okugoba emizimu sina buvaane, sina kiki, wabula okwogera obwogezi chains ezikutuka. So mukyaki ngamba wali omuti gwali gwenkana bwe guti tabi omuti bali omukoba nali ntambula nali kumoka eyi Makerere nava kulaba my daughter era asoma Makerere University. Nali ne pastor omubamita pastor Kawungezi mumuruka kuba nitonyanga yamuzira mungi nnyo etabi erikuka erigwa mu luguudo ogudo kali kutunutaka twalinga egituyita mate nga nzija kubuulya wane namirembe. Kati I had to look at that tree branch as a preacher. Awo nina okuraising standards nembeera nga Yesu. Kugamba ekintu ky'okutranscendinga kintu kikulu nnyo. Faith yaffe, what faith kitegeeza ki? To hear the words, the teaching of Jesus, and to believe in it and to perform it. Obuyinza bwenga eyasooka okubeerawo ng'ebintu birina kubeerawo n'agoba sitaani n'ekigambo. Yesu abatamutegeera kati mumutegeera olwaleero kyava atuwa erinnya eryaliwo, erinnya lyokka eryaliwo, erinnya lyokka eryaliwo. Yatuwa bisatu naye nga erinnya lyerimu ebyaliwo nga ebintu tebirina kubeerawo, okulikozesa okuwangula ebintu byonna ebiri ku nsi n'ebiri mu sipiriti. Ebyaliwo byokka bye tulina okukozesa okuwangula ebyabeerawo oluvannyuma. Okiwulidde? Manzi nali wali nakulabye najja natomera mu luka yange edda kati bwe yatomera najjayo ekisoni munne bwankube anzita namugamba nkoze nagamba bam ki akati yensonze mubwati aginsonze simanyi nga yekyusamu yekuba nedda kimubiinako obuyinza byaliwo after nenvuga nengenda bagano muntu wakika kyono mulogu alowoleza mubyaba sitaani kubanga waliwo amanyi ga sitaani naye Yesu ebyo bisatu bisinga okubeera very important mu spiritual authority. Okay, akati muteeka kufuula buli omu mind yo mwe muli church yo, mind yo teri mu Bible yo wali ndowooza yo mwe muli church yo kyange eweti irimu abantu webe bati si eyo endowooza yo mwe muli church yo kama okukikubuulira mukitegeere okwekuddemu endowooza yo mwe muli kiki mwe muli ne ministry yo kubanga Bible tugamba nti Yesu teyakola byamagero y'amaanyi gye yazaalibwa lwakubanga endowooza yaabwe temwalimu Katonda. Okyakyeŋŋamba kakati ekyo bakiyita Jesus hometown mentality ye yalemesa abaki abanazaaleesi okufuna ebyamagero. Jesus hometown mentality. Naye nga Yesu agamba learn from me, endowooza yo erina kubeera mukulu. Absolutely buli wotambula ku nsi kubanga Yesu yagamba atya mu John chapter 17 newankubadde nga bali ku nsi si bansi yali tategeera nti muligenda mukulu, yali tegeera nti eddakiika eno siba ki eddakiika eno yennyini mwe bali mu nsi si bansi, tebali mu nsi amugulu. Oli wa mugulu ekyo kikufuula omwana wa Katonda. Kakati okubeera omwana wa Katonda kiki? Kwe kubeera a member mumpulya bulungi of the fourth Trinity.
Trinity kitegeeza fourth Trinity, you know that three abaaliwo nga ye Katonda omu yaliwo nga yetenakubeerawo. Yesu yagamba nti John yagamba nti abamukkiriza yabawa obuyinza kubeera abaana ba Katonda, which means adoption. Si mulinnya bunnya. No. Munnecha oli yatonda ensi bwakyogera batonze. Kuba tutondeddwa nga new creatures. Oli yatonda ki? Ensi. Mukiwulira kyengamba? Kakati ne bw'otuuka wali nga njalako, this is what's called transformation. Njogera nga professor of the supernatural. Kakati Yesu Kristo yatusabira. Mwaba mutayagala kufuna bye yasaba. Bw'otabikkiriza tobifuna. Kakati ekiyagamba kibeere waali. Ekyo nakikkiriza era mbeerawo waali. Nakikkiriza ddala. Oli mwana Katonda. Obeera mwana Katonda kitegeeza nti newankubadde nga tewaliwo ng'ensi tennabaawo, Katonda akwadde obuyinza obeerewo as if you are there. Oshudde ng'ensi tennakubeerawo as if you are there. Yensonga yengeri yokka gy'osobola okuwangulamu ensi. Olina kubeera n'amaanyi n'obuyinza okubeera ddala eri waggulu, n'oba ng'olina obuyinza ku Reagan, ku Nixon, ku Obama, ku baani ng'abo mumanyako abusifafanako olina balangira n'okuberangira nga kyekyagadde kirina kubeerawo. Tankyogera kibeerawo kubanga nina obuyinza obw'ekkanisa gye ndimu mwe gye muli mu kanisa. Muna obuyinza okubanga okira kye okubanga abaaliwo nga temwaliwo naye nga mubeera ng'abaki abaaliwo ensi tennaba kubaawo. Kakati kitegeeza nti osobola okutulaawo noonya kakyayi n'omwoyo omutukuvu ne kitaffe n'omwana ne munyumya ku nsi. Okiwudde ng'ebyekasubi byoliko nga oli ku byansi yonna, si Uganda. Kyova tuli bakabenje ekiŋŋaana okubeera nga mbeera nnyo ku TV, okubeera nga sanga abantu bamanyi nnyo kubata ndi wakabenje. Tuli wakabenje bayinza okutuuka ekitande batukomerera ku musaalaba because our authority is so big. Wanagenda nimpulira nga Obama agambye ne David Cameron bagamba mbu ensi yonna mu Africa etagobera ebisiyaga bagenda kwegatta bajjeko abapresidents abo. Nali ngenda ku 31st service omuli bonna bali awo, ningenda mu ofisi yange namugamba wawulidde oli kyayogedde, ngenda kumugamba aveeko mu mwaka guno, onzikiriza nti nkukkiriza. Ningenda mu kyaki nga muli abazungu bali awo bonna nimbagamba nti Obama ekibiina kyo tekigenda kuwangula. Ningamba David Cameron tugenda kubeera prime minister kumala ku mwaka guno, ogobeddwa Katonda yakutonda. Kubanga nina emboozi, our conversation shall be in heaven. Tetukitomangako mu Bible, gamba nina emboozi mu ggulu. Nina emboozi mu ggulu. Mushulidde. Era mu Gwokusatu abazungu baali banewunya nti kukyaba kijja bambuganyiza kwana. Naye mulinde bulinzi. Kakati mu Gwokusatu nimbateesa ku byokwegatta okuva mu EU. Kati Prime Minister David Cameron yenga awagira basigale mu Europe. Kati abantu bakuba akalulu ne bamusinga oluyirwe nabeera nga balina kuva mu Europe. Kati kitegeeza nti wa Prime Minister tebamugjaku. Nkokoma wano mu July ne bagamba bamuggyeko ti tabagamba mutya buli kimu kijambya kimu kitya niye bobeera nga oli wali fourth member of Trinity, child of God. Ebintu bino bato bitya zagamba kugambi nengenda n'abazungu baali bazze bangi awo mu America. Abazungu nengenda mu service yali ya Monday ng'abantu babiri amaanyi bafudde
omukubo Osama bin Laden ajja kufa mu nnaku 4 ne Gaddafi ajja kufa mu myezi 8 afuta. Mulimu n'omwoyo omubi ennyo guli mu church ogw'okubuulira enjiri with a bad heart. Mubi nnyo omwoyo ogwo, preaching the gospel strongly but with a bad heart. Ng'olaba Jews, Pharisees babulyanga enjiri with a bad heart. Bible says it grieves the Holy Spirit to teach with an evil heart, to preach the gospel with an evil heart. Mubulya njiri nga simwagala muntu kulokoka bulokozi wakuyambibwa mbu ave mu kibi. Mu mutima gwo oyagala kubanga kanisa y'edanye yiyo oyagala abere destroyed. So you decide to adopt an evil heart to preach a good word of life. That grieves the Holy Spirit. Mutegedde? Tukutegedde. Ekyo kibi nnyo. Kyobala Professor Kaywa, if you want to learn from me, sirina mulabe. Sibulya njiri na bad heart. Ate tebinkwatako oba sirina bintu. Wano ku nsi muno. Twali kintu kyoli wadde mmotoka tonno kyolina wadde kanisa. Emirembe gijja kujja nga mwabali wano olwaleero ab'enkya tebabafaako nako. Nze abantu ennyimba zange baziyimba naye tebamanyi zinaziiya. Tumanyi zinayizo ezo abona nnyo Musa yakizikiza bamala gayimba naye bagatyo baalizaani eziyimba paka bampakanya nti sinaziyimba. Kati bo bamulembe mulala nnyo n'olwekyo kola ebya Katonda ebiri permanent. Oli omuntu oli gwe nagambye afuuka omwana wa Katonda. Lwaki atiisa Sitaani? Kubanga alina eternal life ye nga Katonda. Toka Sitaani talina eternal life, awangaala nnyo naye talina eternal life. Ebyo ebintu ebyo bikulu nnyo obutatambulira mu mubiri. Kati nze kyobalaba nze osanga abantu bonna sina muntu gwenkyawa n'omu. Ffe nga ffe Pawulo bamuyinza okutumya mu nsonga ezimu nga titiwaliwo kanisa. Nagamba bino tubyogedde nga ki nga Katonda nga Lord but nga steward waki kanisa. Kakati ani alina role ya Pawulo kakati ffe ushubide kingamba tusobola okubaako n'ebintu bimu bye tusalawo nga tukikola with understanding nga Yesu Kristo bwe yalikoze. Yesu Kristo yakola atya? Bamugamba nti waliteeka likiza mukazi oyo kubeera nga mulamu anakukuba amayinja. Bw'ogamba otya waliteeka n'afukamira wansi nakosa intuition namanya kiki bakyogera with an evil heart. Okiwulira kyeŋŋamba? Kyeyava akutama okututaka n'aliwandiikawo etteeka eritaaliwo kubanga it's sovereign. N'aliwandiikawo Ikolu n'agamba yagamba atya nti atakikolangako akole ki ali abasooka okuvuba ejjinja nelikolerawo bonna ne bakola ki egoba abantu efaana bwetyo etaaliwo olutusanyireko. Kakati omwana wa Katonda kiki nsobola okubeerawo nga ye yaliwo ngensi tena kubeerawo nti yes how can I do that? Kakati senga gwe Kayongo Museveni akufuula vice president wa Uganda okigaana? Ani asobola okukikiriza? Ono akikiriza nafuga n'omutufuga otukyalo kyeŋŋamba naye otufuga nga vice president abaserikale ne babeera ku gwe buli kimu kye n'obeera nga weeyisa ng'eyaliwo mu kulwana mu nsiko. Amina ng'eyalwana mu nsiko so tewaliyo. Kakati kkiriza obuyinza bwe bakuwa. Yaliwo. Kakati nze naliwo omwana bw'abeera adopted
maka abeera ng'abaana abalala bonna oba toyagala kubeera n'amalayika beerawo nga gobedde ku nsi guno omubiri ogutaliimu naki namaanyi naye nze sibikkiriza ebyo nze lwakubanga naliwo mbeera n'oyo yaliwo nga mukwano gwange era muganda wange nina relationship ne Yesu Kristo eri true tutambula netunyumya ng'abaaliwo akati mu May 2019 waliwo ekintu kyayita manyi Yesu Kristo yatambulanga wayita teaching journeys Genesis 1:28 26 Genesis 1:26 agamba bwati, then God said, let us make man in our image, according to our likeness, let them have dominion let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. And then God. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Male and female he created? Banj. No, not a man. Not a man. Man, which means the whole world. The whole man of mankind. That's what banji bali atoko butozi nojja kusozaliwa. Atoko butozi nojja mwena musokeri. Kina bamba kama mliwe kutia kufa. Mwe muzimbe nyimba. Ditayo muguru. Tutolujja ngolimba olu. Ndidayo muguru. Ngamutya? Nditayo muguru. Ne ma esanyu. Ocho? Ndidayo muguru esanyu. Wagendayo okodi. Oddayo buzi. Kubaje twava. Amen. Wagambira nti okufa guli ambazibo ogutafa waliwo ogutafa Yesu mukwano gwange nyonyo era bwe mba nyimba siyimbira mmwe munyimba mukwano gwange lwanga ndese kirabo mukanisa yo nkireeta lwakubanga Yesu Kristo wano waffe tuli tutambudde wano mirundi mingi naye kanso ekyo bakiyita theophany kitegeeza human person okukyaliwa Katonda kakati wali awo musango mujjeni awo nali ntambula ngenda mu kanisa ebingi tukaawo nsangawo Yesu n'atambula ku ttaka eyabatonda kubanga mukatize muganda wange nali twaliwo ffenna ng'etutena kubeerawo mukyagenda mugeri eyo naŋŋamba nti oyagala ti nemwama waliyo omuntu ekyaki bamuyita Musagala kale musajja omuntu oyo gwe bayita Musagala yali akola mu State House kati era yanyambanga nga nsoma nabe Makerere Nairobi University okusoma kati yanyambanga kale mulimu gwe gwaggwawo 4 years back taifu jawa akyagiwa naye kati awa taifu yasinye 10 omwezi kinuma nnyo kubanga yali musajja omuto alina omutima mulungi nnyo kati mbadde ngenja agende mu kanisa manyaze muyiteyo mubuulire nti kusanzewa mugambe nti afune omulimu next week oba kinagulumiza my king if it will glorify you my king nagamba kale genda nengenda mu church yali judde nemuyitayo nengamba abantu bonna ebinjo binayogera ne Yesu nemugamba musanze wali wammanga egamba nti ajja kukyalya nkaabamu okiwulidde ajja okiwulidde musanze wali ki
Wamanga. Tunyumya kumusagala ono. Nemuyitayo. This is a real story. Nemuyitayo. N'akaba amaziga. N'atokaaba. Kubanga mbadde Yesu. Next week ogera kufuna omulimu. Next week yatambula mu kibuga namukubesi Entebbe Viral Institute. Yali akola nga administrator Kyankalana ne direct ya Kyankalana na resigning ku mulimu. Kandi nebakubira Musagala. Omuntu amukubira jja afuke ki? My administrator. Ne bamu omulimu n'emmotoka. Ne bamwone musala $5,000 per month. Nakati zaafuna azimbye ekkanisa namusako emikono agikulembere. Olowooza Sitaani ayinza okuba nga alikuusinga Yesu aliko. Yesu ali naawe. Amina. Era Yesu ali naffe. Amina. Nalimba kusomesa bugingo. Ofisi yange wali waggulu. Bakinze mugale ennungi wali. Ne mugamba bugingo n'emmya wali nnyo balaba Yesu. Nange nakubeera mbukange eyo. The next day Yesu yali ampulidde. The next day ninfuna emmotoka AML 6,030 automatic. Omukumu abasumba yagendeete bamukyalo n'okuba yatula ettaka lye n'agula emmotoka ya $9,900,000. Naye Yesu yayimirira sayidi ki? Naje mwe mulowooza bwe musaba temubitegeera. Kitaffe ali muggulu mulowooza atudde ku ntebe era atudde ku ntebe ali kugwa ddyo olowooza waliwo omuntu ayinza okubeera bw'atyo otudde forever ku mukono gwa ddyo gwa Katonda tekisoboka. Mu May yampita on one of those journeys when Yesu Kristo yatambula n'abayigirizwa babe wange ofuuse mwana we otambula naye yampita yali ayimiridde eri ku lusozi Elgon. Yesu embaale nange nali situuka nga yona emaanyi ge yantuusayo waggulu. Tugenda nemukyalira mwene mbaleka wano kakati olubutabo mbulina wali kawandiisa wonders without numbers. Kakati naŋŋamba nti I've called you for an instruction. I'm going to hit the whole world with global darkness. Every family, every country shall cry. Because that one the goodness, especially in Europe. So I'm going to bring down a global pandemic which is going to strike Europe first and America and then the rest of the world. So Uganda, tebajja kubeera hit as bad because there's a church there. Erimu omusana gwange. Mukitegeka kyeŋŋamba? Tolaba ensi Uganda eri ku top of a mountain. Nagindaga. Nantambuza wonna nandaga byonna ebifo ebibadde mu nsi. Byonna ebifo ebibadde mu nsi. Tewaliwo tutatuuka. Naye nambuulira what to do nga ntuuse wano. Naŋŋamba abantu bali ebijanjaalo balina 14 baddemu emirundi 2 omwezi. Emyezi 2 baddemu omulundi 1. Bali bitter things ebigenda okubayisaawo batambuze mu kibuga nga tebalina motoka. Bamanyi kigenda okubeerawo during the pandemic. Bajja kusibukiranga ku bijanjaalo na ku bitter leaves na ku bitter vegetables. Mukiwezi ngamba kakati nenzija nengamba abantu n'abazungu bajja mu graduation ya university nembagamba negenda okugaba degree Sultan of Sudan and Graf Sultan Dr. Sadiq then I'm over doctor.
nali ngenze kumugabira basiraamu ne bagamba ntigenda okubeerawo nekusana ebifaananyi nekola ne vidiyo operation kulya bubi nassaawo kintu kibata operation kulya bubi netulya obubi for about 9 months 8.5 months global darkness nejja walimu yali ku tv nemulyanga angamba nti nabbi wa bulimba mbu nalimbye abantu nti bagenda kubeera global darkness bagenda kulya nekwaliisa obubi nabya ku tv nemutunuulira nemusaasa nemusonyiwa okiwulire kinga kubanga talina tamanyi kyakozi nenagenda okulaba naye operation bwe yajja naye ebijanjalo n'abirya naye mask n'azambala nekutambuza ebigere ffenna nze covid okujja nali manyi kubanga ndi mukwano gwoli akikola yali twaliwo ffenna tosobola kuyamba mu nsi nga tofuusenga kristo tanenya bantu wabula abasonyiwa n'aba restoring tobola nti Petero yali amweganye ate bwe musanga ng'azukidde yamukuza bukuza ntirunda ki endiga zaabwe temunyiigira nnyo bantu ebisimu babatonda mubeere nga ye bwalabirira abantu okusanga ng'abantu abangi ennyo ababeera erubaga mbakatulisi balokoli bawano basabira wano bagamba kayo atavuga muntu bona mukama yabaze ndi balokole nga ndi muki mukatulisi mukama yabaze ati nabana bamu nguyu yali abalokatulisi bajja wano basabire batandika kutandika charismatic batandikira wano charismatic yatandikira wano charismatic kanisa yange bajja wano kubanga kadinali olinsubuga yabatumanganoka abanaani baani bonna kati fathe omulajanga jagenda kuleeta mulokole mbakatulisi ntiyoke najja mukyaki tumusabira agende bweru nakomone charismatic nti njikomezaawo lese wano charismatic movement nti okay bakibajikiriza nti yankusabira tusaba nigenda obulungi nimusako namafu awo charismatic kwekutandika bano nabukolongo otomala bwe yali ayambala ngamba ka t-shirt ka black tata yaffe nenda lemu gundi yajimpa nempanvu sabakiri yajimpa yalaga ngenda kumuyamba kustopinga lutalo ninga nze nso lutalo so kustopinga kubanga naliyo ngitatu yenza kubeerawo kyekyo kibayita mufuna amaanyi ga Katonda. Amena. Nze nalokoka ku lw'aboonoonyi. Amena. Era bwe mulaba n'aboonoonyi mundeke. Amena. Last week nali wakakandi. Kitambula. Tukiina no kusema. Olowooza nze nkola bya kakandi. Naye kakandi abeere awo mulekaawo nga Yesu. Lwaki simukyusa n'abula enjiri? Okiwetera okufaanana Yesu kweko. Yesu yatambula n'abantu bonna abafaana batyo. Amena. Okiwedde olowooza mwagala kuwulira njiri nakukyayi oba nakwagala. Tuteekwa okulwanga turestoringa abantu ne tubakyusa with love. Ekyantwalayo lwakubanga bangamba nti kanisa yali ekoze ki egudde kale nga nina okugenda kulaba ekanisa tetenda kugwana esigenda kulaba nengendayo twali 1990 kakati awo tetusiiba 3 days and night kakati nga basiiba 3 days and night baali 299 twawandiika nenkola sandwiches 299 abaali basibye mu kyama baali 8 mu kyama nga tutegedde
nkusiruluka bonna bajja abakadde ne bajja bambuuza tukole tutya abantu bazze bangi ate saamuka gwaki we don't have any place to buy bread from and fish sibagambye nti Yesu Kristo multiplying emmere yali mbuulidde ye mulina bye mbawa malayika tubalina temalagaga boogera mu Bayibuli abaleka abantu nga balinga ffe okubanga bali mu another material oshudde ninga bakola emirimu ku nsi baali bagenda bakaddemu okuleeta okugabira wano ne mbagamba baali wano munyamwe mugende nabo naye ngamba nti nyamwe mugende nabo nemugende nabo ne mbagamba musavinge buli omu kamu temubusalamu abantu 8 bonna ne bafuna kamu nga twatukoze 299 kakati ne bakomawo ogwokubiri n'ogwokusatu kyokka nga buli kagaati mulimu akenyanja mu makkati nga tulina kumanya nti kakoleddwa wano ku nsi omuggulu kufaanagana bwonna kubanga Yesu Kristo yagamba mugende muzaale mwale bwozaala omuntu agozadde taba mubisi afaanana kiro kyokoze ki kyavudde kati busanduwichi obupya bwava mu buno bukadde nga bufaanagana. Amina. Omukazi ajja wano nangamba mbu ayagala bamugoba mu nyumba yamugobye baali bamugobye bayali yamugobye mbu yamuwa ssente okuzikuuma okuzimukuumira n'azissa mu kapiro wansi wa piro omwami yajja akobawo nga mutamiivu n'azijjamu n'azitusa mu musawo yeragenda nazo somehow nizigwa mu nyanja waye kasusinga omulalo mu nyanja nakomogani mpa sente zange genda gambe kayiwawo ampe sente zange lwaki olokoka oba Yesu asobola kuzintira kale muzibu kakati najja wano omukazi ng'akaaba emwe addayo sente zo zenyini nti kale genda ozimuwe munaku nyanga weyagambye olina okufiira makaago bwe yali atambula namwe mugende naye tolina malayika gwe olumukole wa kikaati kakati ku lunaku olwokuna baba bali awo omukyala ali waka omusajja ng'ajja ng'atunda byannyanja amule bano abakengere ebyennyanja biri mu kibokisi omukazi najja n'akyama waka omukazi najja n'agulamu ekyennyanja ekinini kimu ekiti ogenda okukibaaga ng'akasawo kalimu nina sente zaako wakisoboko kenyininyini omusajja najja wano n'alokoka yagamba nti oba byali biseera bya lutalo oba byali biseera bya lutalo baali tebalina amafuta naye nga balina okugenda obambalala n'osabira amazzi n'obagamba put in water bibagamba bagenda kubulya njiri mugende akati nibagamba ate nga twali mafuta mu kiseera ekyo kandi nibagamba kati kole tutya tanti tuze gy'oli kati ate kujja gyendi ate nga ze amafuta galina nimbagamba ani atonda ebintu ebyokunsi nange naliwo ekintu kyange nze kimanyi ekyo kati mukinzibyeko neŋŋamba nti museemu ebidomola mujuze tank byamazzi amafuta petro yali aweddewo kakati ne basaamu ne bajuza tanka n'amazzi tugisiba ekisumuluzo ne bakuba ekisumuluzo nga gafuse amafuta ne bagenda ne babulya enjiri ne bakomawo. Yesu tumukubira engalo ez'amaanyi. Taata yaffe tubulire ebintu bingi nnyo. Amen. Tubalako omwezi mulamba. Muzeeyi waffe obadde mu mulembe okuva mu 7 byeyogedde twabiwulire byatubisomye naye waliwo ekkanisa eyaliwo mu 7
obudde bwaffe bugenze ddala naye tusaba mu ddakiika zino entono ze tusigazza osobola bw'obanga osobodde okututambuzaamu katono mu kanisa yaffe mu kanisa ey'ensanvu eri ne kanisa ey'olwaleero eya 12 kubanga waliwo enjawulo. Yawangala emyaka 27 yazaalibwa 1820 n'afa 1947. Yamuzaala yali Kabaka Ssuuna, yali kati Mutesa 1 half brother wa jjajja wange yennyini. Byatuka bino ebya buli ddiini zonna yazirimu zonna, Basiraamu bajja bamusangawo, Katuliki, Protestanti, n'abalokole. Na bino byokulwanyisa okwangangusibwa babamwangusa ne Mwanga ne bagenda Seychelles Islands. Mu kutandika ebyokulokoka bino ebyaffe ebya 1930 abalokole aba Church of Uganda abo nayo yalimu ne Apollon Sibambi jajja tata wono Sibambi prime minister yali wano yafa. Kati okulokoka okwo kubasooka okugulawo emitima gy'abantu okutegeera nti Yesu muntu ayimbirwa n'omuyimbira n'omusanyukira nga tumuyise mu mpapula na sala mpandiike okiwudde ne baleeta oluyimba olwo olwa tukutendereza Yesu ne bayimba n'essanyu linnyo. Yesu ayagala nnyo okusinzibwa, ne basooka okusinza Yesu ngeri efaana bw'ekyo n'okwenenya ebibi. Okya kye ŋŋamba? Kakati nno ekyo ne bitambula bwe bityo. Waliwo abalokole 1961 ku gospel ne bajja baali baveeyo mu Canada, baloota ekirooto nga wali ensi eriko ka light wali enakawa, ne basaba okubuulira enjiri wano. Abaprotestanti n'Abakatoliki ne babagaana okubuulira, kyokka gavana n'akkiriza nti babuulire mu ggwanga lyaffe obeerewo freedom of worship. Okay? Kati ku gospel neggulawo abalokole abalina amaanyi abasabira abasabira abakola n'ebyamagero. Okiwedde? Kati ne baddiŋŋanako eri mu church. Kakati awo ne wabeerawo bwe bityo. Awo 1972 wajjawo omuntu yali controversial, abantu bamutega bulungi, Reverend John Obiero Yeboah owa church owa Redeemed Church n'agitandika naye gakola ebyamagero by'amaanyi nnyo. Naye olumu olwasooka olwo nenda endoka 1977 yagenda dda weyakomawo nkibula ngendawo ngendayo nemubuuza bagamba oli mulogo, njala otegeeza oli mulogo. Nemubuuza agamba si mulogo naye nkoze ebibi, badde njagala abawala nti ekyo kibadde kibi, badde ogenda mugeyeena. Ate ebira bagamba nti olina kukosa amaanyi ga sitaani. Ago nalokoka, nali mulema, nali mu ntebe, Yesu n'andabikira n'entambula, nali mu wheelchair. Kati nendokoka. Kubanga onimba, it's up to you. N'ekyo nkitegedde, naye asagala abantu bangi kubula. Okiwudde? Kati olwo bwe yali agenda, twatugenda ne Dr. Syria ng'agenda okufa. Twatugenda Dr. Syria mu London. Lwali lwa Tuesday oba Wednesday. N'angamba, nampita. N'angamba nti, that's 80 something. That's 1980 something. 86 oba 87. N'angamba nti, Mukama angambe ngenda kufa Friday. Kati ffe tumubwatuze tumusiibule, tumusabire. Kandi tugenda tumusabira. Tugenda ffe lwa tuli eyo Friday nakola ki? Nafa. That was the end of that. Kati abimuze ebyo, that's what I knew. Nze abantu baliso kompyuta nti oli muntu wa Kakande, oli muntu wa Bukingo, oli muntu wa Kayungu, oli muntu wa Anglican, oli muntu Katuliki. Bena bayimpita kwanga ngenda yonna. Sina ddiini. When there's a revival, there are no boundaries. Oh man. Tewali kintu kyonna kiyinza kugaana kutuuka anywhere nga olina omwoyo mutukuvu.
era namwe kennyini mu bino nabuuza kakande nti wali omuntu yali akukyalirako nti tewali n'omu gwosoose okulinnya wano waffe. Which means they have created a boundary between themselves. Tewalinze wesigenda wakanyo nga nagendayo olidde ate tebagalana naki TV zenjogerako zaziwa ne Rest TV kwenjogereramu ate ne kuyabuji kwenjogerera okiwedde nesirina bonna muli baana bange sifaayo ku muntu ki kakati notati oyimidekati emire eyonoonese nnyo kubanga muli balokole nnyo temukolagana na mwonoonyi mulokose nnyo nemwonooneka nnyo begamba mufuuse nga bali aba republican mufaisayo yali asaba nagamba siringa bali republican ekintu ekyo kibi is a bad speech grieves the Holy Spirit. Nze sirina ddiini sirina tribe sirina race in my heart nze kyekyo philosophical blackness oba philosophical oba kintu ekyo ekikyawa nti the diona mirembe siwa redeemed siwa miracle centers ebisiri tebindi munsi yesu bigenda kumbeera sinagagenda mu geyina lwa bintu bitaliimu kubanga bwogenda ne grudges ogenda mu geyina tukola bonna abaali bagenda mu ggulu ba Stephen basobola kusonyiwa balabi baabwe kitange tobasaako ki musango n'okuba mayinja naye sikusanga basonyiwe kubanga tebamanyi bonna bagenda mu ggulu era ku luno Mukama yaŋŋambye okukitereeza kyemuvudde mujja namwe simumwereese. Hallelujah. Ku luno lwe nakomyewo nga mponye obulwadde yaŋŋambye okutereeza ekintu ekyo mu ggwanga lyaffe kyobala nasookeddewo kakandi taata naffe tuli wano abamu tuli ba Miracle Center abalala tuli bawa naye taata kati wano tuliwo lwakubanga Yesu yandetawo najja namunyenye yali ngoberera nerinyira wano nembeera wano nange abantu abatabeera wano balowooza nti tewakyali byamagero naye nze ebyamagero bibeera buli lunaku wano tewali Yesu namulaba luli Yesu namulaba 7 years ago ati ziwere okalo namulaba wali olasanga wali kuki mu ofisi yange kusaa mukaaga wabula nze sewaana nti okimanyi soogera kintu kyona kyenkoze nakazukiza abantu 17 nakasujja namusukiza about 3 years ago the pastor now bamunite mu ofisi yange bishop were yatunya bitwogera kakati tebandiita omulambo gwafudde essaawa 4 nze ndi ssaawa 12 wanga kusaba eziti nebamusa ku reception kati wele nakola ki nagenda twali meeting ya penegwa yagenda nagenda kulaba bamuleeta the next person abantu bali balanyingawo kati okuyingiza okubiri baleeta mulambo gudugadde buki okakanyadde bukimu nezija gwe kano tuula n'atuula kakati bwe namala bwe yatuula ne muyita najja ku ttebo yange eri nemugamba kyagenda okukola ojja kufunira omusajja agenda kuva bweru agenda kubulya njiyo agenda kubeera famous you travel all over the world omutabadde omwavu nambemu kakati tewali kati y'omu ku bantu abatuyamba ffe abeereyo bweru natuweerera sente bwe nali mu ddwaliro yampeereza ate nga mwe tewampeereza mufu wange yampeereza bano Yesu tumukulire engalo ez'amaanyi abasumba tugatwe engalo zaffe mu bbanga Yesu tumukulire engalo ez'amaanyi. Tata tweyanziza nnyo olw'obudde bw'otuwadde nange tukubire Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Aliza ebintu byenjagala biri practical. Yesu weyasooka weyayimirira singa batulagawo Mukama nyasana ku ttebo yange wali mu office nemugamba nina emitwalo 3 ku account
kyokka mu university abakozi beetaga milioni 8 ne milioni 3. sagala buli erinnya lyange balyogera bajjukiramu ggwe be associated naawe. sagala erinnya lyo liswale nti sasula amabanja g'abantu. Ekyo sente ezo zimpe yangamba nti lwaki oli saali, amugamba nti kino kyekinakuwaza. Kati nemugambe zimpe enkya, nengamba Dr. Sijja nenzija mu nyumba, nemugamba nti Yesu enkya sente ajja kuzimpa atya, ajja kuzimpa kubanga nemugambye azimpe ati ambuuzizza kiki neetaaga. Nenkubira Vice Chancellor nemugamba sente jja kusituna olwayo olweggulo milioni 5, nenkubira ne University Secretary nembulira ki nga University Secretary yamusaba na 2 kwe sente basasule the next day. Kati najja n'atuulaawo yabaya kagenda nga tuuse Mmengo. Omusajja najja bambi alina omulimu gwakola, atunda keeke kuswi naye yasoma ana masters naye obwavu bwali bunkutte. N'agamba namuwagula tuyite za sente z'omulimu gwe yali akola. Najja yayingira next nimbuuza ki ekikuleese, mbadde nzize sente zino ozikozese sente meka milioni 5 ozikozese olwolizifuna olizimpa. Mpita Secretary najja netukola endagaano wendizimuweera okanga sente zifunye. Olwo teyali Yesu, yali Yesu. kakati mmwe lwaki mumpita nabbi wa bulimba lwokuyita ekintu ky'obutaliimu okubanga babulya enjiri eri malicious muli munda mitima gyabwe, babulya an evil gospel. They are preaching with an evil heart. Then but Yesu nga neyagadde naye ebintu nali obuzibu obudde mu ddwaliro ekintu kyewali ebintu bye nali nina bye neetaaga nga sirina. Kakati tunankole ki eyo wabweru gye tuli bayogera ebintu bingi nnyo bya Pastor Kayo, naye mbu mu malayika zaayozanga ebintu ebyo byaliwo. Waliwo musajja omu yali alimba abantu namugjawa, yali assistant wange ng'agamba simanyi malayika bapozesa sowaani biki bikyala ebyo tibyali byawona, tibyali byafu. Yali assistant ng'ayagala kwefuulafuula miracles zibaddewo naye nga tezibaddewo. Amen. Kati bamugjawo n'atandika okutambula, nakola emirimu gyawa salamwogera. Akati nze kato taata tweyanziza nnyo era tugenda kwebaliza wamu ne maama, kuba nkimanyi nti Katonda ne bwe yandibadde ng'ayagala kukola ki naye n'ofuna maama nga tafiitinga Katonda kyakuyitidde kukozesa era kyandikulemye. Naye twebaza maama, Katonda amukozesezza n'asobola okuwanirira amafuta agali ku bulamu bwo, era naffe tuli wano nga tukkiriza nti amafuta ge gamu ag'okuba nti obadde relevant emyaka mingi nnyo kyokka n'olwaleero okyaliwo era oli respected mu ggwanga wano. So tukiikirira omulembe gw'abaana abakkiririza mu bataata era bateekamu ekitiibwa bataata ab'omu mwoyo, kubanga ffe betuli mu kukola n'amakanisa ge tuzimbye ne byonna bye tukola tetwandibikoze muba kubanga temwakyawa bulamu bwammwe ne mwerekereza bino bye tetwandibibadde nabyo. So tuli bibala byammwe oluvannyuma lw'oko ne mutalya si kwonna okusoomozebwa kwe mwayitamu. Katuli wano okuba respectinga ate era n'okwenenya. Tusonyiwe wadde olina ebintu byogamba abantu bampita eki bannabbi b'obulimba omulembe gwaffe naffe tuteeka okuba nga twali tukyogeddeko gy'otaali, tusooka okuba nga kyali kituyiseeko mu birowoozo kubanga twali tubaddeko mu kamiitingi bwe baakyogerera. Mu ngeri emu oba endala buli kye twayogera ekigambo mu bubambaavu
eky'omwoyo tumanyi nti gwe tewatuwulira n'eggulu lyatuwulira. Mukama atusaasire aleme okuteeka ekikolimo ku mulembe gwaffe. Tusonyiwe okubanga wabonaabona gwe yatandikawo n'ekyo ekintu kye bayita ekiwempe, kuba ne ssente z'ebisenge temwazirina. Mu buzibu ne mukola ennyimba ze tutendereza ne mutuzimbira foundation ffe tusobole okweyagala. Tuvuga mmotoka, tetubonyeebonye nga mmwe, tuvuga amamotoka, tulina amayumba, tulina ebintu, naye nga mwaleyinga foundation. Tusonyiwe taata obanga obadde eno nga buza omulembe guno twagukola ki? Tunula ku bano osonyiwe bali nga Yesu nga Katonda bw'atunula ku Yesu n'asonyiwa n'atusonyiwa. Naffe tunula ku bano amaviivi gano ekikolwa kino tekikuvanga mu maaso. Newalibanga waliwo akugolokokedde nga tumaze okuva wano najja n'effumu ezibu. Ojjukira nti Kayonga alina ttiimu gye yajja nayo wano, bo baagamba nti banzikiririzaamu osobole okusonyiwa abalala, kubanga kye tukola oba kye tukoze ebbanga eddene tubadde tetukitegeera. Tetusobola kubeerawo singa temwaliwo. So taata tusonyiwe, tulina eno gikkirize avudde ku mutima. Batusabire no mwalitudde nimbasabira nja kuluma nnyo wansi mujaba nga mulowooza nnyo gundi. Kakati agagala okuyimirirayimire batwe nakati mbategeeza kintu kimu nti Erisa yalina okuyiga okuba ebyeriya byonna. Bwayiga ebyeriya byonna n'afuna ebyeriya n'afuna n'ebibye. Okiwulidde? Kakati obyaffe bitwabaleetera mubiige byonna, kyokka ate mufune n'ebyammwe. Kibayita double anointing. Yesu kyeva agamba byenkola mujja kubikola n'ebisingawo. Kakati ebisingawo kanyimirire mummwe mujja kubeerawo ebyamaanyi ennyo n'ebisinga ebyo mwali muwuliddeko wano nga bikolebwa mu nsi. Kubanga ffe nze siwo lwakalibwa kugulumizibwa, ndiwo lwa Yesu Kristo mukwano gwange okugulumizibwa. Nja musigale awo mufuna anointing. You sent me recently to tell your church to be yours and not belonging to pastors, and not belonging to people, but to you alone. And all of us are together serving that church and helping each other wherever there's a problem. If there's one who is a sinner, that we lift him and restore him rather than fighting him. Father, that they forget their church names and boundaries. They work in the spirit together. They recognize each other's happiness and joy rather than cursing the good things that their neighbor has. This was the church that we've been having for quite so many years. This day, these people have come today. But there will no longer be this kind of church, but there will be the church you left behind. They will be with the power. They want things which relate to a church which they don't have. The church they have is full of quarrels and disrespect and all the things for one another. And they think that by doing those things they're pleasing you, but they grieve the Holy Spirit instead. Father, I pray in the name of Jesus that they may be the church that you left behind. They may be the church that resembles Jesus Christ, that puts Jesus Christ in picture, that people may see your reflection wherever they go. Because they saw Peter and they say, oh, these people were with Jesus. That's why they behave like that. Father, pray that give them that character and power. Father, it's not my anointing, it is your anointing. It's you who say that we will do the things that you do. And the things I'm doing are the things that you told me to do. I pray that they may do it. Amen. They may receive this power. Amen. But this most important thing is for them to change in character. Because sometimes it's necessary for people to change.
so that they may go forward. But if they don't change, they can't go forward. Let everybody accept change. That may change and not do what they've been doing, but do what you want to do. You want them to do. I pray for, I'd like to thank you for this offering, which is a sign that they respect you, my Lord, who sent me. And they're thankful to the gift of a church in this country that is filled with the Spirit. Let them now teach everybody, the Catholics, the Protestants, the Muslims, the Kakandes, and all of them, that they don't like before, whom they didn't like before. Let them love them all and show it. And when they show it, my Father, that the angels may come and help them to bless the country and to bless them as well. In Jesus Christ's holy name. Amen. Kati mubeere nga mwaliwo.